tebaza Allah okusobozesa okumawo leero okubeera nti tuddamu tukola dalusu endala ku channel yaffe eno eya yo Islam era nga tumwebaza okusobozesa ttiimu yaffe ekola ku nsonga za productions abafulumya videos zino igwe ali eyo ku simu yo ku TV yo ewakaawo na unawo oli okubeera nti osobola okubeera nti otulaba otuwuliriza era tusaba Allah okubeera nti akusobozesa okubeera nga oganyulwa mu nteekateeka zino nga Allah batugamba mu surati Ruum aya na musanvu auzu billahi minash shaitani rajim wa kana haqa alaina nasrul mu'minin nti mazima for it's our duty to help the believers kitukakatako fe abainako kitumanyi okuyamba abakkiriza okubeera nti mutegeera eddiini yammwe ey'obusiraamu era twebaza nnyo nga tusaba Allah okubeera nti omulimu guno agutwamu obwangu tube nga tugumaliriza bulungi nga bwe twagutandika ne bannaffe abali mu nsonga za production mu studio abafulumya videos zino butambi buno okubeera nti abasasula musera kulw'ensonga bakolanga tebasuubira mpeera yonna mu ffe okuggyako wa Allah subhanahu wataala ngawatukimanyi nti lanu hum la yuriduuna jazaa minna tebatwagala mu mpeera yonna okuggyako Allah ajja okubasasula yekka ku lw'omulimu ogw'ettendo gwe bakola ne ssente ennyingi empitirivu ze bassa mu mirimu gino okubeera nti gigenda mu maaso mpozi eddalusu yaffe y'olwaleero ejja kutambulira ku asabr wa dua obugumiikiriza patience and making dua nga Allah batugamba mu surati Tur aya namba 8 wasbir lihukmu rabbik and be patient for the decision of your lord Allah batu wategeeza mu surati Tur aya namba 8 nti mubeerenga bagumiikiriza ku lw'okusalawo oba beeranga mugumiikiriza ku lw'okusalawo kwa Mukama Katonda wo ebintu bingi ebitusoomooza challenges nyingi ze tuyita mu dduniya muno Allah oluvannyuma lw'okutukwasa ensi eno tugiwangaliremu ate tusanga ebisoomooza bingi biva mu mirimu abamu gye mukolera mu families abalina famiry mu madaarisi abasoma abakola biva mu okusoomooza okuyita mu b'obuyinza oba abalinako obuvunaanyizibwa n'osanga ng'embeera emu ekosa okusoomooza okwo tugamba kujja ne kutataaganya embeera y'obulamu omuli okulwala embeera y'emirimu muli bizinesi okutataagana enkolagana wakati wo ne bannayibabo enkolagana wakati wo ne bokola nabo ku mulimu engeri gy'okolaganamu ne famire yo omuli mukyala wo omwami wo abaana bo oba abakadde bo embeera ejja ng'esoomooza esobola okujja nga ya bulwadde naye Allah ategeezezza nti tubeere bagumiikiriza ngeri bwatugamba mu surati Imran aya ey'16 wallahu yuhibbu swabirin mazima Allah ayagala agumiikiriza God loves the patient Allah ayagala nnyo omuntu omugumiikiriza mu mbeera y'okugumiikiriza muno tuyita mu mbeera esoomooza enyigiriza oyinza okubeera mu mbeera nga yakanyigo nga bwe tukyogedde mu kusooka yinza okuba maka omwami akutabudde omukyala akutabudde oyinza okuba ku mulimu naddala bannaffe abakozesebwa eyinza okubeera ku bizinesi eriba n'abeekozesa ng'ebintu tebitambula bulungi naye mungu wano watusabira okubeera abagumiikiriza ku lw'okwagala kwe nti byonna whatever befalls us kyonna ekitutuukako ku nsi kuno kijja lwakusalawo kwa Allah Allah kyaba atwagalizza eba Allah kyaba ayagaliza gwe omuddu we esobola okubeera embeera y'obulwadde esobola okubeera embeera ey'ekigezo n'owaayirizibwa ku mulimu nti gundi yabika yatutte kino Allah akusaba okubeera omugumiikiriza nti mukaddeko okuddako ebbali ogumiikirize osuubira okubeera omwetowaze omwegendereza ate mu mbeera eyo nga bwe weegayirira ne Allah okubeera nti takugereya bubi akukyusizeemu waliwo ebintu bingi ebijja omuli okulwala endwadde ez'olukonvuba ssaako n'endwadde eziwona naye n'endwadde eziwona zitera okutta ne bagamba nti yafudde senyiga abantu bangi mwabalaa muweevu evuddewo yakona vayirasi abattibwa naye nga bafa senyiga akalwadde akanafu naye kaafuka ka bulabe nnyo wano Allah watugambira tubeere abagumiikiriza kulwe byonna ebitusoomooza baddu ba Allah gwampuliriza buli woobeera nga tulina bugumiikiriza waliwo ebintu bingi nnyo ebibi ebikujjira mu mirimu gyo mu bulamu bo ne mu bantu bokolagana nabo mu butagumiikiriza muvaamu okukola amazambi omuli okugeya omuli okuwaayira ti bonaalaba hajara ng'atambula ne ahmada nti yoka atambudde n'oyo nabalabye amwagala
nti gundi kunaba byayimiridde awo kitegeeza yabye kino Allah bwatu era nga Allah bwatugamba musoti hujiraati wala tajassasu temukitagananga ayuhibu ahadukum an yakula lahma akhihi maita ayagala omulumuma okula ennyama ya muganda we ngaafudde era akhiru aya nga aya bwesimbayo kiki Allah kyatulaga twewale okukettagana mu mbeera eyo atulaga bugumiikiriza nti kyonna ky'olaba kyonna ekijja kiwa obudde kyetegerezi mwa tujja kukitegeera naye nga tozizza zambi obanga tokoze kikolobera olw'okuwaayira n'okupapiriza ennyo enkola ey'okupapa ennyo si nkola ya bukkiriza Allah asobola okugerera n'ofuna omusiba mu mirimu nejugalangatanako nejononekanga buli woolaga bigaana buli kyogezako kigaana buli wotakola bugumiikiriza abasinga muno bakolera ne shiriki nti oba waliwo eyankola kino oba neiba wange oba munaye ku mulimu muntu si bwe kiri obeera mu kugezesebwa Allah oba olyawo ng'ekigezo ky'oyitamu singa obanga okigumiikiriza n'oba mukwata mpola n'oba mwetowaze n'ogumiikiriza ate Allah ayinza okuwaamu ekisinga obulungi ate nabeera ngaakukyusiza ne mu mbeera eyo nga bwatugamba musatu okumaani wasubiru alama aswabaka and be patient for what befalls you gumiikiriza ebyo byonna ebijja bikugwira mu bulamu ebyo byonna ebikugira mu bulamu baddu ba Allah gwali eyo olina ebikusoomooza naye sigwe wekka ensonga ez'obufumbo omusajja abuze buli akwagalako buli agezako okwogereza bikomaawo n'omusajja omukazi abuze ezzadde libuze Allah atugamba nti wasubiru ala ma aswabaka gumiikiriza ebyo byonna ebikugira mu bulamu nti biba bigezo Allah abagezesa alaba obugumiikiriza abo ebiseera ebimu esobola okuba nga enneeyisaayo yetagwanidde ng'enneeyisaayo yanjawulo nnyo nga tekufuula muntu mulungi eri ebyo biwandiisa bya Allah abeere nga kukolera nga Allah batugamba musatu twalaaki saji alallahu bada usiri yusura nti Allah ajja kukyusiza mu mbeera eyo embi ey'akanyigo ate akuwemu embeera ennungi naye nga togumiikiriza nga tokutte mpola togenda kubeera nti ofuna embeera ennungi mu kugumiikiriza kwo waliwo abantu abagumiikiriza naye nga basoomooza kubanga gundi yamunyiiza n'abeera nga musirikira obubaka obubi ayita ku social media amuweereza emeseji amukubira amasimu amuweereza ababaka kubanga yamugobesa ku mulimu kubanga yali mukamaawe ng'amukozesa n'amugamba n'amugyako omulimu kubanga bali bakola bonna ne bafunawo obutakkaanya beera mugumiikiriza omukyala eri omwami wo omwami eri omukyala omwana eri omukadde wo omuntu yenna eri omukulembeze wo buli wobanga tolina bugumiikiriza mwattu ebintu ebisinga togenda kubanga omalako nabyo kuba Allah atutegeeza nti okugumiikiriza kabonero ka bukkiriza omukkiriza alina bamugumiikiriza kubanga oba oli mukigezo Allah aba ali mukugezesa gumiikiriza eri abakulembeze bo ku kitundu gumiikiriza eri abakuwa ebiragiro omwana asoma bw'oba tokozesezza bugumiikiriza togenda kumalako taalimaati togenda kumalako misomo gyo emisomo togenda kumalako najyo kubanga ogenda kusoomoozebwa nnyo okuviira ddala ku class monitor prefect omusomesaawo asikaali naye bw'oba omugumiikiriza nti bintu bingi bye bagenda okukola ebisinga nga bikunyiga ebisinga nga bikukutula ebisinga nga bikugyawo bakama abo gwakozesebwa banga tuwangalia hierarchies mu mitendera nti wabeerawo manager wabeerawo supervisor wabeerawo omukulembeze wabeerawo boss naye abantu abamu bannaffe abatuwa ebiragiro ojja kusanga embeera gye baleetawo enyigiriza ate ng'esoomooza naye obugumiikiriza abo bwe bujja bwokka okuwanguza saji allahu bada usiri yusura Allah ajja kukyusiza mu mbeera ey'embi akuwemu embeera ennungi.